Anka kayimba twakawulidde. Soko nnyonnyole ku mulabi wa Baba TV ku nsonga ya kayimba kano. New tune. Kayimba bakayita sababu kome. Kayimba kitwale nti baluwa gye nawandiikidde abawagizi bonna oba Bannayuganda bonna okuba nti bafuna obubaka obwo obuli ku kayimba ako. Okufunamu ebyo bye nabawandiise nti sababu kome. Because nalabye nga okuyimba oba nti bakiteeka mu luyimba y'engeri yokka obubaka obwo gye buyinza okutuukamu ku bantu bonna bonna eggwanga lyonna be njagala tukolekeko. Anko, kino kyazze oluvannyuma lwa bino bye tuzze tulaba bigenda mu maaso. Era ng'oluyimba nga bw'olulaba omuntu yenna yenna omuntu omulamu obulungi aba asobola okulaba okutegeera ensonga y'oluyimba olwo n'owulidde erinnya lyalwo asaba bukome. So ka njagala buli muntu alukozese mu ngeri eyo gyagala okulugamba okulukozesaamu okusinziira ku mbeera gye naluyimbiddemu. Atwavaayoko ne tulaba ku posti y'omukulu DJ Nimrod oluvannyuma lw'eyo embeera. Subira naawe wagiraba, olowooza ekigendererwa kye kyali kimu ekyo? Ndabika saagiraba posti eyo ndowooza. Yavaayo n'awandiika n'agamba baali tebakuyise kuyimba. Ayinza okuba nti maybe yayagala kwedistensinga nga ye omuntu. Yes. And this is a senior artist. So we'll again, I want to connect. No. Maybe he wanted to distance himself because he was in a and he was a mistake. They said, what you know, this is all in bold. They said, I'm not understanding. I'm not going to be able to do it. Because I'm not going to be able to do it. I'm not. So bands ze kukola, bands ze kumulimu, kitegeera. So tikati bunemesa okukola, ate oba olumiza abawagizi bange, oba oli mukulumya abo abampagira kuba embeera ebalumiza nnyo. Yes. Kati tusuubire konsati yaffe yeekyaliyo tusigaye nga tukyalindiridde. Big Eye Fest njja kubagamba ddiro eriyo ku page yange ya Big Eye Star Boss, ku Instagram Big Eye Official, ne ku Twitter Big Eye Star Boss. So bwobanga ofollowinzeko okuba go and follow nja kubambateerako all the details. Obugambo obusembayo eri omulabi waffe? Obugambo obusembayo eri abalabi ba Baba TV. Mwebale nnyo okubeerako Baba TV. Mweyongere okunjagala.